tuwalamusiza nnyo bazzukulu baffe mwenna abawangaalira mu Bungereza ne mu Ireland. Nze Omutaka Kyaddondo Mbugeramula, omukulu w'ekika ky'Envuma. Tubakulisa olw'okutuuka ku lunaku luno olwa Ttabamiruka. Naffe bwe tubeerako ebiseera ebimu tusaaliddwa nti tetusobodde kubeera nammwe ensonga olw'okuba nti waliwo ensonga za COVID-19 zaatuzze mabega mu byenfuna ne mu mbeera zaffe ffenna. Naye tulowooza nti twandibadde nammwe ku lunaku luno nga bwe kibadde ku mirundi emirala. Naye tubayozaayoza okutuuka ku lunaku luno ate n'okubakubiriza okusooka okujjumbira ennyo obuwangwa bwammwe n'ennono zammwe. Tumanyi waliwo bingi ebiriwo ng'emiziziko olw'embeera y'ensi gye muwangaalira n'olw'okuba nti oluusi temubeera na budde ate muli ku mawanga. Naye newankubadde embeera eyo w'eri, kikulu nnyo abaana baffe, abaana bammwe, bazzukulu baffe okwokuumira ennyo nga tugoberera obuwangwa bwaffe n'ennono zaffe. Bwe tujja okusobola okubeezaawo ensi yaffe, okubeezaawo Obuganda. Tubaagaliza emikolo n'enteekateeka ennungi ate tulina essuubi nti Ttabamiruka anaddako tujja kusobola okutambula tubeegatteko, tubeere nammwe, tusanyukire wamu era twogere ensonga nnyingi ezikwatagana n'ensi yaffe eno Buganda. Naye ate osanga abamu ku ffe tunaasobola okutambula ne tubeegattako ate ku mizannyo eginaabeerawo mu mwezi ogw'omunaana nga guggwako n'ogw'omwenda nga gutandika. Tulisanyuka nnyo okubalaba, tubasaba mukole enteekateeka ennungi ey'okwaniriza naye alina enteekateeka ennungi ey'okukunga abazzukulu okulaba nti beenyigira mu mizannyo gino. Mwebale nnyo, mwebalire ddala.